amanya bampise kabejjo wa kabi nsazeeko wano era nga ngenda bakuba omuziki guli gwonna olwaleero nsazeeko okusimba ovaawa biridde Wakiso Wakiso temanyi bonna kwebali komanyi teweka kasoba kwebali kwebali bonna abawagizi obalina naye bonna mbalina nga bwe kyetaagisa bantu bangi nina waffe gyenzaalwa Kalongero Buyijja Nsangwa byonna biri Uganda byonna biri awo oze naki leero nzize tuwe nzize na Sweet Kid sirikyusa kona mukangamu twali kukyegula ono nga buzibye kaponayo okusa nebulira nga girira nembita mwana paka 10 wamma kakyagala mute nga teri ategedde awo komaawo nyawo kiki gwani gwe nkalubo fiina ekyekiriwo ngaoli wa kwaiti oli wa yero ogirenda alemu ng'olinga agamba ndi era ali mu kivumo ono yajetimbi ndabadde kusati sabadde kala kakati ovaawa bulenga oviidde bulenga mufumbo ndi mufumbo omusajja akukkiriza okujja obuze naye omulese akolaki akola naawe ozoyiye ati mukubire kajjamu we mutulabe sumula tulabe nziza obba okyalo kyamu nakuse mulimba amajjofu retaya limba ki omukwano gwewala kali sulo naye kawooma tuwe mbawemu obyerabidde sinababirabira nsisemuka buli kiro omutwenego nsisemuka buli kiro tulonde tunemo olw'okufukako kikamujje kyempisa tekirina bananga kifuka ku buliri nebekoma tekamalako nsonjogo jangu tumwongedde nayo ekisooka weyongere eno bwoti awo ogenze nnyo awo ati awo muwanvu nnyo ate muddugavu nnyo yanoga kala amannya go gwani eri munsi yaabwe bampita Hussein Ntambi naye munsi y'ennimiro byange yenze binsiiwa ebiki okuva namanya omugaso gw'ejjirita ogikozesa ati ejjirita ebyenjikozesa bingi nnyo ebinvirako okunsiiyisa kati awo kenzize mu nsi n'ennimiro byange ngaakumala emyezi 3 nga sikozesa jjirita ndi mu nsi ya ssanyu si yakwemalako mirembe ekusiiwe tuwulire mbawe jalibu oba mbawe hiti yennyini tuwa jalibu naye ng'otuwaddeko katono akali akawooma kakasenda baguzi tinze olwaleero nkomyewo mu Amerika yagyembadde nzize nga batukana n'emmundu nzize kuyeekera Bosco ovaga kumubya kujja kumufaliso nakussa kutako omufaliso nagwetikka okuza okuzuka abakukuba kibooko yengozukuko tyanga omukulu anyagula kyova neyabba bitandise n'omwetimba ngaera omanyi ti senkulu tizaala enkwenku gote omulaba okutunula nga mu magulu akomaawo